Neibange, nsaba kunsonyiwa naye amazima luno olugambo. Ne bw'obeera ggwe tolusirika. Bana mwuse, ndobawo. Aha! Basajja mmwe, bwe mufuna obudde n'ekitole ekikaze mu kitye. Tuma mbabuulire. Ebyennaku bisekeka. Bana mmwe mbabuulire. Abakazi temuli bamu. Neiba, ng'asaba bbaawe. Agenda kulaba maama we mulwadde amaze ennaku mmeka. Mama mulwadde, ekibiki asindawo, mama mulwadde, mama mulwadde, mama mulwadde. Baana mmwe, omusajja taba mubi, akula kilo za sukaali bwe zaabadde nnya, n'omugaati, akwata n'emitwalo 10 akula ki, azimuwa. Kati bwe yazimuwa, ng'omukazi agenda. Kulooza omukazi yagenda yeewaka. Omukazi agenda ku misoboko. Ndalaka yadda ayinayo bigayi bye bino ebisajja ebibayinulayinula ebyo ebyebbalibbali. Bagenda. Kazi yamalayo wiiki. Timayo wiiki yonna mama we ndowooza yali obulwadde yafa. Yafa. Natono essimu bakubira omuwala essimu tekola ki teriiko. Bakubira bbaawe munnange biki biki maama afudde omusajja asula ku kaana kaabwe. Bagenda kaana batte yakalekawo kadde kakuza emyaka 7. Omusajja bagenda mu kyalo aziika. Bakola batya bamunoonya omuwala, omuwala bamunoonya. Essimu ye teriiko. Maye bamuziika. Kati ya musajja yabadde ali awo. Musajja yajja ku Saturday. Omukazi yajja ku Saturday. Ajja omukazi okujja ku Saturday. Nga ajja n'ettooke. N'enkoko, obulo, ensaano y'obulo. Mbu maama we akoze ki? Amusibiridde ebintu. Era maama yasiimye nnyo, weebale nnyo, weebalire ddala. Najjukira ono omusajja gw'agamba yali okuziika maama we y'omuwala teyaliiyo. Simu y'akagere k'etaaliko ne bagenda ne banoonya ne bamukubira ne bakola ki? Wabula. Baana mmwe mbabuulire. Mbabuulire, bakazi muli batemu. Nasoose ne mpuliriza sitole eyo ne ngamba, oh my goodness. Wanga nze nakimanyako, mwami yali agenda, nawulirako ng'ali ku ssimu tugenda kuziika, mukazi wange yafiiriddwa maama we. Ate ffe ebyemizigo buli muntu abeera ku bibye, teri afaayo. Ne ngamba owaayo, osanga munnange, nja ku mirimu gye. Naye baana mmwe mbabuulire engumiza anyuse mu njoma. Omusajja n'amubuuza maama we aliwa. Ti maama gy'ali, okakasa wamuleseyo. Gy'ali, okakasa nti mukubira essimu. Kubira maama we essimu. Agenda okuba ku ssimu ya maama we. Tugenda owulira bali bakubamira. Kamuleyo twakubira biki biki, maama yafa twamuziika. Era twakuba essimu nga toliwo biki biki. Twagenda kulaba taata gundi, yajja ne gundi. Bobera kokola ki mukazi? Bobera gwe mukazi kokola ki? Kusawe. Ova kwe picha we picha za mbotofu. Eh? Owulira gukulire mukawompo. Mhm. Okola ki kusawe yo? Saje yaliyo yagenda nazika gwe mugambo ova wamwe nyoko yafa tewabimanya. Tokomye wo lese toke, olese enkoko atema nayo yabe. Obeera gw'okolaki? Neiba asaba kunsonyiwa ka vidiyo bona akalaba mbadde sobola kwebeerawo nga sikoze lugambo. Kubanga okuva lwe nazze wano ku mulimu nseka, nseseni nefukirafukira ne mu ngoye nzenna nzenna, nsooka ne neebuuza komedi gwe wazannye, nga ye mbutufu nange yannemye okutegeera. Abakazi mulina emitima mmwe, waagenze kuwenza essimu girekeeko, kubanga ye munno. Walowooza mbu ajja kuba agambe mpa ku maama. Atisitiko yandikubye bali bandikubye ne bagamba nti maama ebwati ne bwe kiti ne bwe kiti. Nina osiriikirira.